Essula ey'okubiri. Awo nate olunaku lwali lumu abaana ba Katonda ne bajja okukiika mu maaso ga Mukama, ne Setaani naye n'ajjira mu bo okukiika mu maaso ga Mukama. Mukama n'agamba Setaani nti, "Ova wa?" Setaani n'addamu Mukama n'ayogera nti, "Nva kuddiŋŋana mu nsi n'okutambula omwo wano ne wali." Mukama n'agamba Setaani nti, "Olowoozezza ku muddu wange Yobu? Kubanga tewali mu nsi amufaanana, omusajja eyatuukirira era ow'amazima, atya Katonda ne yeewala obubi, era akyanywezezza obutayonoona bwe, newaakubadde nga wasaakiriza gy'ali okumuzikiririza obwereere." Setaani n'addamu Mukama n'ayogera nti, "Eddiba olw'eddiba, weewaawo byonna omuntu by'alina alibiwaayo olw'obulamu bwe. Naye kaakano golola omukono gwo okome ku magumba ge ne ku mubiri gwe, era alikwegaanira mu maaso go." Mukama n'agamba Setaani nti, "Laba, ali mu mukono gwo, kyokka mulekere obulamu bwe." Awo Setaani n'ava awali Mukama, n'alwaza Yobu amayuta amazzibu okuva ku bigere bye munda okutuuka ku bwezinge bwe. N'addiranga olujja okweyaguza, n'atuulanga mu vvu. Awo mukazi we n'amugamba nti, "Okyanyweza obutayonoona bwo? Weegaane Katonda ofe." Naye n'amugamba nti, "Oyogera ng'omu ku bakazi abasirusiru bwe boogera. Owa tunaaweebwanga ebirungi mu mukono gwa Katonda, ne tutaweebwa bibi?" Mu ebyo byonna Yobu teyayonoona na mimwa gye. Awo mikwano gya Yobu abasatu bwe baawulira obubi buno bwonna obumujjidde, ne bajja buli muntu ng'ava mu kifo kye ye. Erifaazi Omutemani, ne Birudaadi Omusuki, ne Zofali Omunaamasi, ne balagaana wamu okujja okumukaabirako n'okumukubagiza. Awo bwe baayimusa amaaso gaabwe nga bakyali wala, ne batamumanya, ne bayimusa eddoboozi lyabwe ne bakaaba, ne bayuza buli muntu omunagiro gwe, ne bafuumuulira enfuufu ku mitwe gyabwe eri eggulu. Awo ne batuula wamu naye ku ttaka, ne bamala ennaku 7 emisana n'ekiro, ne wataba amugamba kigambo, kubanga baalaba ennaku ze nga nnyingi nnyo.